helo. Simanyi oba eyo omusana gwase, wabula eno tuli mu nkuba. Helo. Simanyi oba eyo ondowoozezaako, wabula eno nze nsiibye nnumwa. Helo. Simanyi oba gwe eyo okyajjukira ekifaananyi kyange ekyo, wabula eno nze obunye buli wamu, si mu ssimu yange ne ku bisenge. Gwe aliko. Helo. Yenze munnoowo gwe waleka eno. Ekituufu nkulowoozaako newenkubadde negumya. Ekituufu omutima gunnuma n'enjula. Ekituufu olumu olugendo nduyimpaya. Nkunyiigira wabula ate oluvannyuma mba nnina okkakkana. Nkunyiigira wabula ate mba sobola kukigamba. Lwansonga munnange nkwagala ate nkusubwa. Lwansonga munnange nkusubwa ebya ddala. Helo. Yenze munnoowo akwagala.